Ya Allah uwamanye uwinza twebaza olunaku luno tukwebaza omwaka guno tukwebaza esaawa zino mikwano gyaffe gino mukama tukusaba kwanza tena akalo etutuuziza wano ebyama birungi ebyetwetaaga bingi waka mukama ebitasobola kusaba kati naye nga tukimanyi obimanyi byonna tubikusaba nga tuyita mu nnabbi Muhammadi ne bannaffe nga bayita mu Yesu ate wamu nga tuyita ne mu manda z'abajjajjaffe eza Afrika ezikulembere zitutabaalire webale nnyo webale nnyo ndowooza buli omu aliko etandiko mu bitiibwa byamwe eby'enjawulo kale yakoze ku muyimbi waffe tubadde tusaba naye bamuleete ate tusobole okutandika officially tuli live kusanyuka TV Afro Mobile mbadde saagala tugende nnyo mu maaso ng'ate omuyimbi owoolunaku takola ki taliiwo so let's first get the artist inside naye nsanyusa okubalaba bwenna mulabika bulungi Team Caro ani pulezidenti yegwe sokoje sokoje Ya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jamaa basiwa dibanjabo ladies and babies bisali senyo kubalaba zinde chilese wano karo na ntongolo tiwali chilala chonna karo mukwano gwange karo amanyi ubayisa mukwano gwo karo arespektinga mukwano Karo abali mwingo mukwano ti aine ekyobugagga ti muyimbi wa kabi muyimbi wa amaanyi aine eddoboozi ndowooza batono nnyo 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 abalina ate baffe abawagizi batufiiringa nti otuseera sagala kwogera bingi sitemu mawadde yange aloga kugenda kaaba ate nze manyi okwogera ebikaabya genda kwogera ebigambo bitono nsaba buli munnayuganda gyali ajje kushea Karo tetusobola okusasula muziki omulungi owa Uganda kuwagira bayimbi balungi Karo tamanyira tawalampa wasanga bamanyira baona ebbali newabira nabatumanyira obulaba ngebyaganya okuyeta bamu Karo obulaba ngaali rich ku mutima nti amespektinga omukwano amazima onoonya kyowayiriza Karo nekikubula Karo oli wakabi tambula bwoto wekumiraawo ala yamanyi ekkubo lyagololedde gye lirikoma nga mukaaga nzija ne ttiimu yonna kingsilaamu ejja era siina kigeza kusuubiza kujjako kusabira kitambule bulungi wonna wofiiringa nti sapooti yange yeetaagibwa ŋŋamba newebalayiku newekuba pushinga newekuba ki mpa amasanti ŋŋambale siina kigeza kusasula bbaako kujjako omukwano gwomba so bakyali baffe tuyiga okwagala emikwano olemekaabira mu kaseera kabyonyigira omukwano omukwano walina tayimu eguvaluwenga ne mutuuka ku birungi mwenna nga wesanyuka ewuwo n'omulala wasanyuka ewuwe tolusanyukanga n'olowooza olidde essanyu lya munno valiyu buli omu agirina gw'oba olina leero ekyawali wajja okuba nazo respect everybody nze nzikala ogwange ekitiibwa budde bwa ku makya mpeera nakawuka obimanyi walako naye ŋŋambe kankeere ku nnyambe eriwuwo ya so nsaba bakyali bange mwenna gye muli asobola okugula ttebo ngaosoboyita muuzi okubira ne mukwasa agala okugula tiketi nsi okukwasa hajiketi wali kyali waffe mujje tuwagire kyali waffe ena afrika natujijjuza ate tumutwale ewalala ennongote eggwa leero wundo kati brand namba hajiketi nkwebaza nnyo omanye ebitone ebirungi nga bino ekisinga obisigaza emabega akikwatirako akikwatirako waabula kisobola okusigala mu bbanga abantu bagenda ne batamanya kiyinza kukoma bambi mutegeka amaanyi gonna naffe wetuli nkeso benezi kubanga mukwano gwaffe mwebale ne mwebalire ddala sijja kwogera bingi ebisigadde n'abavumira eri ewange kabaka kayimba kyakakalwako kosinga okuwulira newalo nayimba jakwononera obudde bwonna kwamaka mmese tambula kuwalyawulya nyingi ono mwana asa okuyimba kati oba obadde mu geto kulina ekibebi kyo n'ojagalala abalasi tebakimanya ekibeerere nti waliwo ennyimba omuntu zayimba nga wa mukwano ono alina ennyimba za mukwano ezikwata ku ki ku mutima ojagala kunga mukaaga bantu tebagala Karo bamwagala nnyo nnyo fe gyetubeera wali abantu bebagalira mu sayiri nti kati nga Karo alina abantu bangi betusanga nga bamufiirako nze mbeera nakawuka oyinza okugamba nti ne kwini weeri
Alright, so we're going to talk about today. Microphone one Martha Mukisa, Saidi Wanyeri. What are you doing? Yes, Martha. Courage of those that in Robert, I was also in school. But I think it's like in high school here. And it was my name, it was so mellow. No. Music yono kwa kandangi nina wenatandika ya wempule wakama hee nalika na kurachi natandika dale music yono wabomu waka uruso mtandika dala dala ngolichi at a very young age otherwise mje waliko basemu neba niyao tu sanso kumala oyu na kuruwa lelo gulio mungu lida gamba aliwa nukura Carol because they are friends with Carol. I'm also friends with Carol. I shouldn't say, oh my God, it's the tightest friendship ever. Na ye zinaja mu music industry yono. Na ye Carol was one of the people I used to talk to. Na ye nga tanda wanga, chi, oba, chali mutoku ye, oba anything. Na mbuli da challenges, na mbuli da chiche chigenda masu mbula mubwe, planning achi. Mbula vida dara muntu afayo kuchakula chi. Kuchakula. So Carol njagala kutegeza nti oli chakula bilako elifa abayimbi abazinga bakulu abatukulaba nabo abakulu ababadde webbanga lyonna era nze Haji nange yali sponsor wange wa concert yange but the time we were talking about my concert Haji already yalina ekirowoozo ekyo to make for your concert but you could see it achetegekera achiplaninga so everyone who is here I've seen very many people who are here but I'm sure they're here because of love I've seen Abbas I've seen very many artists I've seen abatukolera maulide because of the love so I want you to know that you're loved ate juzi na kusinkiamisi nde kugamba mukame chintu chaba seti nzi mutosu achizawa Mariga. Already away I take it and you take at 6 Karen call a concert. So Mumbera yona a concert together Jimmy Ramu, a gena kutambula bulungi, so mujemu wagile Carol, muindi bulungi tumwagala, and she's blessed. And I know moving her on. Buli muyimbi omuchala yetaaga kino, you need to get into the concert so that you grow to another step. So Carol mwagaliza ku growing. Na baibi abalala King Sa has grown for a lifetime. I have also grown in akati evolving. Ajaga kugenda mugintu bipya. So Carol, we wish you well on your maiden concert. Mwebale kuja. Tusanze okulaba papa. Obanguye ho kobogana. Thank you so much. Thank you so much Martha Mukisa. Twaniriza omukulu Eddie Yawe ne Mami Catherine Kusasira. But never had the core part of the journey of Carol and Tongo. So it makes great sense. We're in Angara. Pastor Zeo Baje, press conference. I think I'm going to be able to go to the stage. And I'm somewhere in Okaga, one of Hotel Africana. Then I'm somewhere in Munana, Maria Flo, and Masaka. I'm going to go to the Carol and Tongo Mukwano. I'm going to go to Carol. Kaba. Cause many Carol Jetumoje Nga Golden Band Nga Mwami Kavuma Sokera na Mbebaza Chino chemukozi wanuluwalero kwe mkwana Sina banga ko press conference Elimu bandama ulevanji webati Na bantunga vanji webati Mweko yuko mbugalo Kangezeko kuhogega. Kwaanga Carol, I love you so much. Mwami kavuma nsoko kumwebaza. Kwaanga anzona kule nasoko kulaba Carol. Na mokiriza mu. Mla kuru yanja maso gange. Tuwali kubati vali theater. Carol na mwamba, walimu mwali ya mwondi itida. Mwamuita Winnie. Winnie Janguan. Mwantu wakulabe. Umwalo oyo iyane tila Carol Nantongo. Baba wala mtuwa nisi Golden Band. Yono.
India, naye gambe kaje nga Carol akola concert. Oya munde tera. Boli muntu tayasoka kukiriza mu Carol. Naye waliwo ekibiina ekyali kiriwo nga kiyimba nga balina abayimbi abalungi. Naye mugamba wini osobola okunfunayo omuwala omuyimbi ayimba abisana n'abantu abalala. Era bwe yandeetera Carol yamugya eyo gye yali yalabeera kasanga by that time. Namuteera ne mugamba nyagala nnyimbiremu akayimba konna. Carol n'asooka n'annyimbiramu ennyimba ez'enjawulo ne mugamba njagala onnyimbiremu akayimba kono omuwala bamuta Betina Namukasa. Oli wange. Emikisa gy'abakazi. Ne mugamba okayimbi bulungi okatuusizza. Ne ngamba katika tusiga z'omukisa gumu kangende mu bakama bange mbasabe oba bakutwala. Naye kye mmanyi mu Golden Band nze omu kubakulembera okumanya amaloboozi. Carol ne musooka ne mutwala mu bakama bange ne baana bange kaana kato kuba akaali kaana katundoza yali nga 17 years 18 years. Nimbasaba ne bagamba nti bannange Carol eddoboozi ajja ddisobola. Omwami gwe nasembayo okutuukirira bamweta mwami Kavuma Musa. Ne mugamba omwana ono agenda kuyimba bulungi. Nagamba okakasa n'ayimba kuba mwami Kavuma azikirizizaamu. Nagamba ye. Ne mugamba yajja kuyimba. Kyali tekalabika bulungi. Ng'alina ebintu nga omanyi nga tutandika obulamu kuba ffenna tetwatandika bulungi. Nimugamba Carol nkuwadde akaviiri wala akaviiri ke nali nguza buseero siri muntu wa buviiri naye nali nguza akaviiri ka human. Nimugamba tugende mu saluuni kuleko bulungi nnyo olabike bulungi tugenda wa mwami Kavuma nga kasenja akukkiririzaamu. Tugenda namugamba kanaayimba nimugamba kanaayimba kajja kuyimba. Stage yasooka okuyimba mwami Kavuma kyamukisa mungi n'amukkiririzaamu n'angamba kale tukoze tutya tugende mu studio tuleta Judas. Judas manager Judas Naja. That one. Tunaloda mu nyimba ze yali ayina. Tugamba tugenda kukola kana kayimba. Kayimba ne tukakola ne kabira kalungi. Kayimba tukasoka kukubira katatu. Nsika, nsala, wawula muga katonda, ngonze nkulembera. Tugende, love wetu wewa. Nengamba yes. Ono mwana agenda kubisana n'abalala bano kubanga ebibiina ebiseera twaliwo nga tunoonya tukoze tutya okufuna ku baana abato abayinza okukumpitinga n'abalala. Waffe twaliwo nga tubisana ne Bachance Nalubega n'abalala. Muli notidde obukulu? Twetwali tubisana tugamba tulina katufuneyo abaana abato abagenda okubisana ne bali bannaabwe. Kama bano natuwa omukisa tufuna Carol natuwa ngombono nabe twafuna twafuna bana nga 15 naye Carol yali amu banne omukisa nga muyimbi mulungi. Nkwebaza Carol tewadda mabega. Nkwebaza okubebwa empisa eri mukulu Musa Kavuma. Mu biseera bye twatambula nga motoka Carol nga talina motoka nga atambula n'omwami bamuta mwami Fred Seruka nga yamukwatira engoye yamulabirira ebigambo nebeera bingi awo naye nga Carol mugambo wa Carol bigambo nga bula bikisuse nangamba daddy oyo mulabira daddy mwagala nnyo I know he's your best. Bannange nsaba abantu mwenna njagadde okubeera brief wadde nga njogedde nnyo nsaba abawagizi baffe mujje muwagire my daughter mujje mumuwagire come and support her ekigendererwa kye kiyitemu abeereko nga ffe abeereko ng'abalala manyi talina nnyo Carol talina naye nsaba afune nsaba abeerewo omukisa abirabe ekyokulabirako ng'abalala naye afune ku mmotoka ey'ebbeeyi agule ku nnyumba mbasaba bannange mujje muwagire abakyala n'abaami tugenda kubeera ku Africana wano ennaku z'omwezi nga mukaaga December mugule table
nange ngenda gula tebe yange kuba sinza mutaje goma sitera gula tebe mno ngenda go jenso so ko gula mna nsonywa zakashi mwani mwagala kashi basali na yake nda kubelawo ko karo sinza mutachikola kubanga muangaliza chinonji I wish you the best njagala intandikwe siku kubira yange abantu baje mukunzi owate bato musi uyo engina muwa abenye mukumu ngazika mojawo kano mpagaliza mikisa mkutele do mukisa kuba ndi mukazi wa mukisa mazima si dogo nina mukisa mukisa kati omukisa gwange gwe nina ngukwa uliza kukubanga ntuzo kuba bili yesatu mpaka kati mbade music industry okuva 2003 paka kati ogulira Catherine kusasira tibo ogenda ku stage tena kuba kapufu kunaga mati a olibo to chulumani kati kwa domkisa ukutambulileko emirende mene mirembe paka amina wow wewe ni nyoma mi Catherine kusasira I love the prayer it's an honest prayer Woboso manyo Bible njakubanya twaberanga wabasajja batata abawange mukisa abana babwe cheche Catherine kusasira chakoze this moment njakudayo ko mubayimbi masoka on next hours ndonjagala mpite manager wa Corona Ntongo Judas nice na kuuliza eri omuyimbi endini bado webasajja abatambuze ndongo tochamu labaku stage Tokyamu la kuchipande Nenga li very very crucial Ochake na wali ya hivyo Ni wano Ewa mtu wa Ankara na Ntongo Mbada ina commitments nyingi kwa nungu wangu Nenga mbada ina kusala wu Kwa mtu wa tina kuba saha imai Kwa tina kuba ujikweli Nenga shinacho cha mimi mnafe koliki Namanya kalo na Ntongo nga tamanyi Nenga tiki tuluwa wasajia banji nyo Nena sulu mwujia yone mwudiza kwa kabanga Mwujo kuyimba Hava egos Hili banga lina mwudiza vipuwa kwa lafya magiro Hila I think vijia kutangulu kwa mwa fini mutnafa Kwa tujia kwa tunesewo Mwukulu logo Kwa tutambula mu kuyimba kati nganza kulede mwaka banga tutambula lusi tumasa tutamzambaliga twelinya ko izo kwango tutambula muno na kulinya ku kigere ngera abapose ku boda baba kaya baka ne bya boda abasaba baka ne balwa baka ne byabo nafe tuni bitukanya ne chukurembera gwe mukwano Echibita maula mbiga sasa na nyo na yetu na jitupa tinga tunyumiwe nyo ni kalo na ato mkulu wako Watu wa mani, omate wa mani Tumira yene tunyumiwe nwebio fe Na yati wawa waka antutu akawaka ze Ani vijia kubanga o kubanga tusuna ini kwa blambuno Abantu webali mamunyi omu liyo na efe tusiga la tulichimu Nina commitment nyingi kuluna kulu uluwa shoye ni ate nozi sazamu Kubanga Tichikula makulu kujia kulumbiru wa kala Ntongo afuze nga ati msajisi kwa ati Sinateo Msajisi okuwanga Okusajia kula Aneamu njuru gando kusinga Dende kati ukumno msi kusajia lata wati mjuru Kalo kumonga wa mata msane kala Ntongo Zeba de makati gao Awono bantu wangi wa sewa de banyamu Martha where are you? Okay kati okusajja kula opposite yako kazi kula okay. Nenda okusajja kula kubanga wevumbude nojja notukanga mutena wakazi wala athe yachogede nikasema mchitegera tukukulisa ncho osazeo kibanga kufumbirwa kibanga kola lonchi abamu balwa okusalawo Ngana nge wendu wawo kwa mijaga na chasa wala mtu uja kubawo But now my sister My munikini Now you're doing it Bana yinsaba mje mugweyo for Corona Ntongo Aba mwagala na wagala nze
mbade nsa mubele ukulina ukulu tubenga ati tumuvimbisa sabi sa jakuwa kawangani kamaze wanabasewa nebanyago wanama ulile Douglas and everybody nagala kuitambu wangu karo mnoni bena soko mbola wana lili Judas amwana moto njiwa tuwa kustudio hude uzivyemu Judas ni mbozo mwano na wamujewa Kaya mburi la biyari vinji na kubisa mungu mpipi ya namba Umwana na tuko dropping kake nda manyangwa Katini ze manyangwa cha uli kikova ngechili Eroe leo le Manyangwa But I'm really proud of the manyangwa girl Kweba za utapowa karo Nura lero Ntio esawa lero karo I mean the mchifana ni chabli muhibi ya liyo nga ina talent Nenga tambani watangikira Mitwane kwe mugaka Atawa imbe oruma maina talent, babi ila batufo na amati. Banafo, tebe runako. Because ne keti ni mamikathi, na kulio uma kwa tipe kwa mdo kenduro. Chita andi kila kukwe. Ntina wengo mtu, wewa ni mutapua. Enange na... Mwewa ni kutewa na ime, na mwenda wazi kuwa kalu na ndo. Zendi wachima, anu sister wangi wachima. Na musinga na loza, na tanda wako singa na haba kumbu na loza ya mtungo bina wali studio kutuwa singa na ikalu na tanda wako ina golden production ila mtu inetuwe ya gana nye yunga mpoya zula didi wa nchima na yuwa nchima ila jani yeyo na yuna yuna njila vienze mbado wali nga atunde nga swala mmo nange ndi emotional mmo Nakulia sora mwuri nizanga yogela. Kwa jane na njimanyi, mwurabi mwala da njimiza wa mchari njeza wa denga jafu. Na nenga mwaga amba, wawamote wakena kuga amba. Nye mwona wa artist, wali challenged. Ila naka, nino mkwana wa mwona gamba ni mwaga amba, katisi chane ya bandu wa mwuri mwaga kuhimba. Weba sanga, mwaga amba, kalo mwaga amba wahi. Yee, mwongeri mwaga ni mutufu. Wana uroza mwange, jivi kuhisiza mwuri langa. Kwa hivyo msajja mgumunyo kwa kuchari mwini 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 na yuna press conference jenze mwini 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 abanje nila jingida wani mwamba kala wani mwaba mwagara ya nensa nyuka nyo mwini mwini zedi msa nifunyo kwa mwini mwini mwagara kala wewa ati ya nzichisa nyusa nyusika kwa kira bingi neche chumani na mwini mwini kutia eche langa mwaka wani mwje tujubeleo kala Tumulage tino mchazi hindi chino chamanyi yoko tuchukule wafi Nenga mnale masaka bambita mbrinda mbani Weba ninyo brindadi Tuwa jokiza tebo za karana tongo zigenda for 3 million Uganda shillings Tuwa galope was already ababa nize tebo zizino Walua wakuse tebo zikumi already tebo zisatu tebo zipini tebo zimu Mwena mwena wakuse tebo zibana itube tube baza Na inja galope baza akenja ulo mchala namia alo wa ONC yachikoze da likoze da ilanga wa atero kola mchalo ya gala New Uganda Music so mwemale nyo kukula tables is already tables gena for 3 million so wovote yeta gogenda kube number 0704-761472 enambe yeli 0704-761472 tickets za ordinary zijia kuba 100,000 zijia kuwe mtuwa ni satu then VIP Zidia kwe mitawalo kumi. Nani mwe bali kumbida kalo. Echidia mbe change tisingo bukulu. Maila. Olia ya ofe na mitawalo kumi. Ene ntebe ya yoko la concert. Uli wa mwa jengu. I'm so proud. Tuwe na chipo ba Uyanzi masaka zeni Masaka ya Waka Uwe wale kwa gila karo Nyongiru baite na kuzombe zimba mkaga Desemba Mujiku Afrika na tumu wangili Ate wetu na wani masaka mba inani Mbana msasa mwina Mbikiri ya mkama wa Yesu Jaga lukta la msasa guno Okwe wazina kona mbuno, katona ratu wa Don Mwanji. Zebapta Mary Barton, CEO MVM Music. Chinka katako, okubele la umama wange. Mwita mama, kumaze, zari waba chinka. So Carol is my mother, mata mkwano wange. Nechi ala,
mwagala nnyo kuba buli bwenda bamba tukyayimiridde be bayitanga ba band music naye nga kati we something I thank God for that. Mwagala okutulaga kyakukola tubeenyumirizaamu era ensonga lwaki tuli wano tuwakana kale weewale kuyimirira okimanyi kyoli gyendi nkwagala mu ssaala ne mu nsi eyeekuna mu kitambulira ayisa bukyo endalabyo mama nkwagaliza kisinga abagizi ba Mary Butter nga mukaaga buli ayagala okulaba ku Butter buli ayagala olaba ku Carol muje tugenda kubeera nga tu celebrating olunaku olwo era tuwerekedde ku muganda waffe Carol n'ab'e Masaka nga musango genda kubeera munaana ngenda kubeera nabo banaye muje buli we tugenda omulaba ngenda kuba obusupporting mukwano gwange thank you. So happy for you. Wakoze bina tumule what the future nga mukaga December sibira watali dance ole kyo bakimanyi so 6 December wano yebyange sikyo you know mukisa nti manager abantu beyayita basooke bawulire ku nyimba za Carol nali nze era nempulira oluyimba lwagala nnyo nsikatala nemugamba manager yampize nyimbo bbiri ne mugamba tutegeewo ate neebaza Katonda nti lwennyini lwe nalonda lwatandika Carol era nedugenda n'amaanyi kakwano kange nkaagala nnyo awuliriza yeebuuza akyayagala okuyiga yesita w'amaanyi mukazi w'amaanyi naye amanyi nti bwolira nsingako wamunkole ntya wano wanunziremu ntya wano nayogedde ntya mulungi so nzikwagaliza birungi bingi nsaba mukama ndabeko ku afrikani enonga ejjudde nga siyinze saaliwa nga Carol. Thank you so much. Neto nyumiriza kali kafanana katia describe for us kali katonga kamberera waka video wakalabieko waka video katambulo ku TikTok chindu tuchansisa nyonji yakasayo yawandika nagamba nti wano Carol Nantongo ngakyayimba n'ensawo yemuko kijo tuchansisa kati naddamu ne neetegereza ka video kituufu ensawo ye yali agiwalimu transport yamusayewati nemukubira nemugamba munsawo mwalimu ki nagamba mwalimu enkumi zange tano nalwokugoye gwaba nti nalwe yazise inokubuzayo akavidio ako gabukalaba Carol nafananenga omuntu afaanana bwatyo avamu eddoboozi paka kati mubandi bali wakutwitinga kya because I imagine kali ka baby mu bantu abali experienced abakuze mwali mukatwalanga kana so yokubuza yita kugaye twagala kumanya Carol through your eyes twali tumwagala emazima yes bandi yajja mu kyali mu abantu abaamaanyi naye nkugambye yes waliwo amaanyi naye nga bw'otunulira gw'obadde ogaya ng'atudde katebe bw'ayimuka n'ayingira stage osooka n'oyingira nduba inamu siinamu so twali tumwagala ate nga tumulaba nti agenda mu maaso agenda kuba w'amaanyi nga gwe bw'olagayo bajja kuyitako. Thank you so much sweet Maureen. Kasindalo kakaze eri kabaka kabaka State of the Nation address. Kene TV na Robert sponsorize so Dora aliwano na ye atutegeze ntekateka yabwe yimiriddeta. Okay, mbala wasiza nyo basisebo ni banyawo mwebala omuli mko mkolo mlonji wanda maulire mbele yonze nga ndoza kwa nda maulire nga banze singanze wanze nga lintuare kwanga amwani bati mfini kisingao na yetu manya uliboro umuli mko la mneni oyangana tuwaji anze katika sina na ye uliboro bana mawe yo blam bridge box singao mami keti sebo akuliko kona record leko manyo kuimba oja kunengera nga ntuse hadde bichangu atakwate na yeye oja kula banga ntuse siri bubinyu manyo oja kumpata kwa chamu. Congratulations anange na Ntongo kulika sino njagala ni nyimba ze byadala ate gori muimbi atali wa kukubirira nti ee bakatika te ate bivemu umanye kuimba kakati sawe tuse kano kofuluma manyi ate ogenda kusingawo
oli mukyala mukaka muze kitera okulaba tekifaananyi kyendaba nkusaba newoogenda eri mu biresikale ng'oli bwotyo obulamu bugenda kunyumira dora namala nkola ne bukede nkola programu y'okumakya ekyenkya era nga bukede tv tuli myaka 15 kati mwebala obwabizo obwo bukede fama myaka 16 bukede olupapula myaka 3 kaka safe tusinga obukulu wano kati nno bali bakulu bamwe bakutte ku nantongo tukakasa tugenda kusingawo twatandise dda okuba enyimaze byetukola okusinga era twatandise dda obikola naye kyetukola ekirala tugaba ku tickets tugenda kuba tugaba kasitobera ku mikutu gyaffe kasitobera ku programu zaffe zonna ekikulu kubeerako ojja otekera tugaba ddi tujja kisusamu ab'empisa banguwa okukolera ebirungi era nga kola olunaku ojja kiraba kamera zaffe zonna zijja kwiruka zijje mu lupapula tubawenyo mu kayisanyo tukubanga bwe twagala olimbalo ne tuyingirawo paka ateri mu kiro tujja kubanga tukikola tukwagaliza show esinga naye nga bukedde kalo kasitamala fe tutudde tugenda gabazi tukutuku mugabula sekukulu tugenda gabazi pikipiki mugabula sekukulu oyinza okubeera emu etala bikutte waddenga otudde wano nga tosobola owangulira eri ewaffe otumirayo konoolaba tukwagaliza show esinga era tukakasa omukisa gwa mukama genda tambula naawe amin congratulations once again. Thank you so much, Dora. Thank you so much, Bukede TV. I think for the first time I get you being on stages, but this I know means very great to you because wanate wo ino tukakasa nti ye karo ye ye oba. It's a great step. So bring that to sense of kulaba. Yeah, man. Bring up on yourself. Kale, twasabye dda so njagala tutandike our press conference officially. Tugenda kuyita mu program egenda kubeera very brief. Tugenda kusooka tuwulirize okuva eri basponsa baffe bonna tubamaleyo then tugende ku mutegesi that is KT Events and then tusembeyo muyiti Carol Nantongo then we'll open the floor so that tubuuze ebibuuzo ebyenjawulo when we are done with that tujja kuba tupawa. So ladies and gentlemen, kantandike ne Newmans ne kasooke bajukize basponsa baffe concert zigenda kubeera bbiri esooka egenda kubeera wano kotel africano enaku z'omwezi nga mukaaga and then na munaana and then enaku z'omwezi nga mukaaga desemba tugenda ku mukaaga wano munaana ku maria flo e Masaka. So obeera olaba ku Sanyuka TV ng'oli Masaka tujja enaku z'omwezi nga munaana. So katandike ne basponsa baffe twatambudde ne Newmans twatambudde ne Jude Color Solutions twatambudde ne Next Media that is Afro Mobile twaji rebrandings so muji downloading ate musobola okwatagana ne content okuva ku multiple TV channels oba radio channels. Sanyuka TV sijeralidde tuli live oko already. Of course tuina Phenon Events yowe bajja mu production obeera omanye kigenda okubeerawo. Bukede TV twagala okubeebaza okutuwa support y'okutulangira Royal Milk mukeyune ZTE Nubia, Capital FM, Beat FM, of course Simbaland, Bantu Africa, and KT Events. Nyabo, njagala kusoka kwaniriza media houses zonna eziriwo. Tu njagala kwaniriza abayimbi mwenna abazze ne mulaga solidarity. Ebimu ku ngeri gy'omanyamu obulungi bw'omuntu yembeera ebeerawo nga waali kwegabanna abamuwa sapooti ng'akola omulimu gwe gumu nabo sapooti gye bamuwa akukaba kabonero akalaga obulungi bwe. Mbadde sibeera nko ku press conference yonna nendaba ku edi yawe. It is the first press conference y'omuyimbi kwensonso mulaba big up on yourself my namesake. Thank you for making time out for Karo. Njagala manya gange nze Edward Sendi olwokuba nyambala enkofiira nyingi wano nyimiriddewo ng'omwogezi wa KT Events and Beyond. Njagala kubategeeza nti ebbanga ddene KT ezze ekola events ez'enjawulo naye nga KT Events ebeera epromoting abayimbi balala weninwaki the list is endless bangi nnyo naye ekyenjawulo ekiri
ku concert yenu. Carol muyimbi ali signed to Katie Events. So ono muyimbi wafe, si muyimbi wa record label ndala owa si independent musician ngabola bati si Eddie Kenzo nti wa big talent ate Katie Events name tegeka, si Winnie Dwagi nti wa Swans Katie Events name tegeka. Carol muyimbi wa Katie Events, so kuruno tutegese our own and oraba tukabira mubikire naye tona tukide mungalo. So muteko kumanya nti buli kimu ekisoboka okolebwa of making a sure the concert ebera nungi tugenda kuchikola of making a Carol's maiden concert a success. Nyakogera ku tufubye okulaba nti tukolagana n'abalungi. Yeso mbarwachi muna banti Vision Group weli. Yeso mbarwachi muna banti Next Media Group weli. Buli wamu tujayo the best. Yeso mbarwachi muna banti Fenon weli. So ne kampani zendala zetukolagana nazo in service provision okwenshuwane nanti event ebera successful. Twasazeewo okukomawo ku Afrikana kuba wano twenyumirizaawo nnyo ebbanga ddene biseera nga tukyali ne Eagles production and even before nga events zaffe we zibeera. Twatandikira ku swimming pool awo, nkiwa wano waliwo abataalaba ku ndongo ya swimming pool awo, naye twasazeewo tukomyewo wano nga twenyumirizaawo era tubakakasa tubasaba ekintu kimu, mugende mugule tickets muwangu. Ekyokubiri mukeere mujje, endongo saawa mukaaga zennyini ejja bbanga ewedde. So twagala ku saawa emu Love abayimbi gye balaze Carol Nantongo ku press conference eno mugiraba kizibu nnyo okufuna abantu nga Chosen Becky n'abeera wano ku saawa nnya. Martha Mukisa atuuse wano ku saawa ssatu kitundu. Kaakati kikulaga obungi bw'abayimbi mikwano gya Carol abagala okuyimba naye. Kati tusaba mwenga abalabi mutuyambe mukeere programu yaffe eraninge nga bwe twagitegese. Thank you. Nkiwa abaliwo fenna ba Uganda kw'oluzungu nekeetagisa. Mwebale nnyo. Kati nyagala kwebaza aba YouTubers mwenna abaliwo. Thank you for turning up. And ne mainstream media abaliwo. Thank you very much. Thank you for inviting us. Thank you so much, Uncle Eddie Sandy. Uwi na abantu lukumi. Sio nitaandikira abo bulungi gye tujijambi nga negenda mwasi. Alobo wiza yatutera wezi neggulu ezetuwomedde obulungi bweti tusanze abalabe bano bonna betusiikaera omunsi tukusaba alo tugondeze eddunia otuyambe buli muntu afune, otuyambe pulaani zaffe zonna zitambule, oyambe sista waffe ono Carol omusimulisimula otuzika tuno twansizaisizaawo omuwa abantu kubaka tulaba akaabi nti kutwamu ngoli n'omalola etabi naye Carol tugenda kubeeramu nnyo kiba okuwininga ngetteeka tugenda kulwanakikusiba obuwini ebisigadde tubikuletedde ano obuyinza fe katukole bwe kisobola naawe otukolere gw'osobola otukolerawebale njesaale ewanje Carol bade nsaba mukatono nnyo nsaba nneebazeeko abantu bano basatu Daya, wewali nnyo na watanzi wetaze okuvira press conference tambuza bulungi nnyo
Oli willing okugenda wajja station mayange kuba ali willing naye kinyine kubanga akugula ko tata kwenyini mukamera aja tiona joli mpano kwangu oza nikomao tuli basanyufu nyo wange wakomiyewo naye atera kanyi ati mutunoza munyuka katendisha aye ndamuka ga December aja ti kuyita oje mbire kuba bale kabagala nyo kula baluddo kula jango mwalao karo nantongo nga lonchinga jango berewo oweso mukolo ht bwakwito jo okime tukwede da table nenda nenda kumula okay bana akalanga ino kabona oh kale enashira abantu bena abanda ya mikono jange mbagala nnyo babinga mukaga December mutu mukagira mujemba yimbire kuba chese ngo kukola nja kusanuka nnyo ngamala be kuhotela afrikana achimkana.